CMO Online Television, its associates and affiliates may not be liable for views expressed on this show. Viewer discretion advised. Naye nno tulina ne kamanda omulala ng'era ono ate mwana we Muhoozi Kainerugaba yagenze ku mutimbagano gwe ogwa Twitter gwe tumanyi obulungi aji nja kusimbulizaako ebigambo ebyo awatali kubyongeramu ng'agamba nti if our commander in chief gave us instructions it wouldn't take UPDF a day to discipline mutinous troops like the ones in Guinea-Conakry. Commander in chief bwaba wabuwa ekiragiro tekisobola kutwalira UPDF lunaku lumu kubanga bamaze okuteeka empisa mu majja agatalina mpisa nga Guinea-Conakry. Ono nno kamanda wa Land Force naye si ye mwogezi tewankubadde kino yakyogedde bwe kityo. Ebigambo bya General Muhoozi ono Kainerugaba aji obinterpreting otya mu ngeri y'ebyobufuzi oli owa Guinea ayamugyeko si mutabani we ayamugyeko abadde mukuumi ono kyenjagala nkokuti nti omukkuto gwajje ku kitaawe gwe gumwogeza ebyo guno mukkuto oba okuga nti abereega kyagamba nti mu bajoomo temulimu abatagala Museveni simanyi kyagamba nkimpulidde kigambo kye tabamanyi babayoola bulijjo nga babakwata nti awunowa okuseketerera kitegeeza ki nti olina obutali bumativu n'ekyo kyokolamu yes mpulira kale nno ebya ate ye nga bwali munnamagye yeewale nnyo ebigambo by'ebyobufuzi ebweru ebifuluma amagye oba ebijja mu bantu bya nga such a speech I see singa abadde kamanda nti mulala nga si wa family yali badde bamugyeko singa kati takyali amaze okugetinga wild oyo munnabyabufuzi aba tazensa munnabyabufuzi awedde era akulaga nti even at anytime ali willing okujjako singa abadde tabadde kitaawo okusinzira Haji ebigambo bikali abantu bonna bembuuza mu wiiki obagattira mu statement ntono wajja n'obuuza omuntu nakuyise naye ate gwe nkitegedde nnyo olw'okuba nti ali wali ebigambo bino birabibwa nga bya bulijjo naye singa abadde ava mu family ndala yali badde bikaawe ekifo takyakirimu Haji katukuera katuteeke ku minzaani entunula ya Uganda enenkolaganayo n'amawanga amalala nga ngisimbuliza mu kigambo mutabani wo kye yaŋŋamba sovereignty ekitegeeza nti ate Uganda tusobola kuboggola buboggozi otyo ng'ogamba nsi ndala kituwa kifaananyi ki ne bannaffe abali eri nga bawulira Uganda egamba tunaabateekamu empisa mwe mwafuuka ebbweddene erigamba ku balala nga bantu kyabo bateekamu empisa abeeri mu Conakry nti abasirikale baayo tebalina mpisa okujjako gavumenti tojjukira nti kuliko n'endala era mu East Africa gye bajjako nyingi East Africa ekyo kya bulijjo kale nno kugamba nti banaabajjako banaabateekamu empisa ekyo Uganda tejja kufuuka bukulembeze bwa Afirika bali n'ekibiina kyabwe simanyi ECOWAS ekyetunuulira mu mpisa zaakyo kakati ogenda okuva mu East Africa ogenda onaawuula entalo mu West Africa oba wano tujja kufa obwavu buli kamu katubule golowooza ebintu ebigenze Somalia batono abantu abalinga Somalia ogateko Guinea ogateko nani naye nga byonna biri ku mugongo gwa Uganda obwo bugagga tulina bwenkana wa
tukanya kujja mu nte yetutawa mazzi bulungi tenywa mazzi terya muddo onoogikama musaayi omunnyo ogutwala walala kale nno n'olwekyo ekyo ffe tulame kwetwala nti ffe babbingwa mpulira n'ebyo bye bakola ebyo ng'obiraba ebyo bibaako ab'ebweru abayomamu omutwe olwa interests zaabwe ze baba balina mu ggwanga eryo ku lw'enfuna yaabyo abazungu kaakati naawe bw'ogenda ng'obatambaala wano wali wano ekizibu ekyali badde ku bali naawe baka nti ono gwe bamusooka okuggyawo kubanga buli lwe twagala ebyaffe abirinnyamu era bw'oba onoobawa amagezi gabawe seriwise nga gakyama si ga lwatu kale nakweraga lyanyi kati no Haji omuntu oyo munnamagye oyo ate waliwo abamutembeeta okubanga bamuleeta ku ntebe mwe muli abasajja nga Balamu Balugahali onono munnabivulu situmanyi bwe yatuuka mu byabufuzi naye era wamwanjo nnyo mu byobufuzi yakkiriza Pulezidenti Museveni obubaka ku katambi obw'okuweza emyaka 77 ate n'ayongerako nti weebale kutuzaalira pulezidenti addako ow'amaanyi obulungi era nga ffe bwe tulindiridde ebigambo bino Haji bw'obiwulira tekitwetaagisaawo mwenga abategeka revolution eno okugirongoosa mutulage nti bwe mwatuwa democracy tulina okwerondera so situlina kusuubizibwa kwani addako nga tekiriseera tekinnatuuka kaakati ne baba musajja mukulu oyo muto mu birowoozo bw'abanga mu myaka mukulu ate muto mu birowoozo nkutegeera kubanga oba okimanyi nti pulezidenti balonda mulonde ne bajja beesimba obujuzi beesimba okimanyi 11 gw'ovaayo otya ow'eggwanga lyo gw'oba osoosowaza ng'ate abalala mubasiba ebintu ebyonona Museveni mu bantu eyo ngaabo abalowooza ng'abalaga ebifaananyi nti bamuwagira naye battamutte n'omwana we baagala kumuttiramu waggwanga lyo abalala bwe bajja okwesimbawo tebalutonda mpulira mwe bwakabaka bulamba bumaze okupangibwa gwate obanga gwozaddeyo anaasika bwewakinyonyolako emabega wandagira ddala nti Museveni is not a political amateur mukulu mu byobufuzi bano abamuvumaganya bano abo be babiteeka abawa amagezi abagamba nti mutabani wange mumuleke linde banga n'omutabani naye abyagala kuba bw'aba ayogera biri na bano ebyogera bino gwe tokiwulirangako nti timugundi muhoozi nze nkaki abantu bawano balina akajanja kukulya essente n'okwagalibwa Museveni n'omala omuggyerawo wano abo ate boolaba abo bebakubira abadde atupikiriza tuwagire mutabani we gutubatuleeta ate olwayagala aganje eryo yazze bigambo bingi era nze nakiwadde abantu mugamba nti omwana mumuleke Kinyatta bwe yagenda okujja kitaawe ye yamuleeta yamuteeka awantu n'amuteekamu empisa mazima naye noona ate bw'anaatandika okujjagalaliza yeeyo kaakati bali abawambye oli tebabadde basirikale nga atekwa kuba nemukubatendeka ayinamu omukono webale nnyo naawe nno gwoba okya omuzunzu ono omusosowaza ate abanamukuma be bajja omuwamba okutendeka n'okuwandiisa n'okupromotinga tekitegeeza nti oli permanent under pension naye fetubagamba omuntu mumuleke bw'aba ayagala byabufuzi abiraba ajje bw'abeera mu magye agabeeremu kubanga bwe neevaayo munnabyabufuzi omulala n'abyogera bw'atyo ayinza obutawanga kakati gwensoolo gigamba ki ewaabe takema bantu ku mbeera eriwo
ne Yesu yagamba tokomanga Mukama Katonda wo tuuka waggulu ogwe anti yakwandikwako nti bagenda kuweereza bamalayika fuula amayinja ago emmere naga nti owange tokomanga Mukama Katonda wo